kungufu simanyi ebyo tutubyagala twagala abantu bano baveeyo nga buli omu asiimye nti bampangudde tugende maaso tukole ekyokulabira kubanga ffe tetulina mundu tetulina poliisi tetulina maje tuli bantu buntu abasobola okwekolera ekintu ekyo so nja kusaba abantu mwenna basimbewo candidate please this is my humble request we should behave like mature people and mature politicians to avoid consequences ekyo njaba sabusabi bwe bakuwangudde please gezaako okukkiriza tugende ku kirala ekyo nno nga nkivuddeko njala genda ku nsonga endala omanyi gavumenti y'abaana abasibira mu bbwa bakola ebintu bingi nnyo babadde bakuumira bannayuganda mu butamanya nga baba amawulire baba mu buli kimu n'okutiisatiisa ngere mulabye badde mu kulonda kwabwe ebintu ebibeera ku social media okutiisa abantu okubakubira amasimu okubasindikira abaluwa okubasindikira bambega okuba nti babatiisatiisa social media ekintu ekyo mbadde nakikendeeza ng'abantu babateekamu amasimu babasindikira message okubatiisatiisa njala bagamba ekintu kimu buli munnayuganda yenna okuva ku myaka egitegeera okutuuka ku myaka emekadde olina olukusa kyenkana n'omuntu yenna okuba nti wenyigira mu byobufuzi bya Uganda ng'owagira olonda n'okukuuma akalulu k'omuntu gw'oyagala omuntu yenna agezaako okutiisa aba akumalako eddembe lyaki ery'obwebange ebintu by'okutiisatiisa okwagala okujja abantu ku mulama kubanga mwamanyira kutiisatiisa singa mubadde muyina amaanyi mwaleba nti mutiisatiisa bantu naye olw'okuba temuyina maanyi ensonga lwaki muvaayo kutiisatiisa bannayuganda kino kiddamu okutiisatiisa President Museveni kwataddemu bannayuganda emyaka 35 kwandibadde kukoma kubanga singa ebintu ebinene bye bikola ebyamakulu singa tulakita ebikondo bya tulakita bye biwaata naye era akamba akatono ke kawaata emmere so njagala bategeeza abantu ba NRM bambega ba NRM banasekala ba NRM mulekerawo kutiisatiisa abantu ebintu by'okutiisatiisa byaggwadda kye tuyita politics zibeera ideas na magezi omuntu batolina ideas na magezi kiba kitegeeza oli lost era ogenda kukubibwa mu kalulu essaawa zino NRM ne basipaayi baayo bana ba iso semwa ani ne musindika mitala mwanje okubega abantu ekintu ky'okutiisatiisa abantu mu kikomye n'okugeza kwagala okujja abantu ku mulamwa mutiisatiisa abantu mu inbox mbakubira amasimu basindikira message ekyo ekintu ky'okutiisatiisa kirina okukoma bw'oba olina amaanyi tolina kutiisa muntu so bwe mbanga muli scared about the revolution which is coming please mukozese amagezi gammwe amazere si kutiisatiisa nze mugezezaako okuntiisatiisa ze tebandibaga tebantiisa mugezezaako okukola blackmail abaga blackmail kinasooka okubeeramu that is propaganda ebintu bisobola kundya kati mutandise ka tactics akafu njala sooka bagamba zino ensi ze tulimu ziri more advanced than Uganda mu technology mu byobukuumi mu byokukuuma buli muntu ali mu territory zaayo tekiringa Uganda ensi zino buli street eriko kamera ensi zino buli poliisi ne bwogikubira mu ddakiika 2 eba etuuse so omuntu yenna eyeetantala okukola ekintu mu ggwanga eritali liryo zino si South Africa zino si Kenya nti Nairobi gye mugenda okukola ebintu by'ekisiru nti mutiisatiisa abantu abadde mu diaspora temubatiisatiisa waliwo omusajja omu era ena mutandise ebintu byayi byekutiisatiisa nze ku social media tojja kuntiisa tojja kunsobola bamuyita simanyi pastani lindako uno wana akedde ku macha nagismayi pasta babenta pasta Tumusimbe Joseph nawandika ekiwandiiko kino mukiraba ekyakere nawandika ku mukutu gwe kisoma bwe kiti bamuyita pasta kiwandiise endoza musawa ngemu ndagamba nti ye pasta Tumusimbe Joseph nagamba Frederick Lumbuye to be arrested and deported back charged in Uganda. May God angels keep his life safe. Kati ngenzo okulanga road page ne basime bagita nga batandise okukola ebintu bino. Let me remind you this. Musindise bambega bangi mu diaspora ogeza okutiisa bannayuganda nga nange mwendi ne mbategeera. Kyenjagala bagamba zino ensi ziri mu advanced. The moment bakwata ng'oli spy gy'ogenda okusibira tomanyi ekyo kibalabulanga bukyali. The moment omuntu ava wano n'agamba nti omuntu azze bwati ne bwati bwati mbega wansi gundi azze kubegera ggwanga gundi ku muntu gundi ali ku territory y'abaana abasajja ba ku territory ggwanga eddala mujja kifunamu obuzibu banze n'okusima n'ebisobozo babisula mu ttooyi. This is to warn you. Kino akiwandiise bitandise okutambula ku page za NRM. Pastor yoyo eyita pastor. Omulaba? Oyo gwe bayita pastor, yeyita prophet.
yeta prophet yeta pastor tumusime Joseph mugende ku Facebook account ye n'ebirala byonna mujja bitegeera nano mu kifaananyi ayina ne church weewuunyono ayina ne church omwami oyo yomukubambega ba Museveni abali mu church bw'owuliriza oluzungu lwe ne byayogera byonna era tekimwawula nabali abanyampi so njala bategeeze ekintu kimu ebintu bya mulooso okukola mu katogo ka mwaka Uganda tebijja kukola mu nsi eziri mu advanced bajja kukwata buli kambega ke mwana sindikano bakali mu enjala oba tekali mu njala gye banaabisibira mu manyize mbaboningiddewo the moment they mention someone that he's a spy ngazze kukola kubegera ku ttaka lya nsi ndala ojja kinyonyoka bajja kubuulya kye bagamba kibayita mbega kye bamukola mu nsi eziri advanced bajja kusiba n'ebisoma zisubira mu toyi mujja kutegeera it's a criminal trespass okujja ku nsi ku ttaka ly'omuntu okubegerako zino ensi ndala nnyo size zine zammwe katogo Uganda buli wamu waliwo kamera polisi zano bwogikubira mu ddakiika emu yatuuse dda ola n'omulembe okukwata bukwasipapula ku kkubo ambulance nga kkumi zijja ne fire brigade kati ate onyumye bano so ono propaganda mu ne blackmail gumutandise okukola ebyo bikyamu nnyo ebibeera mu Uganda so si mu nsi ziri mu advanced buli muntu wadde okukola ki buli muntu wadde okwogera kyayagala so page za NRM mwavudde ku byadde muliko kale mutandise intimidation bine bya asme arrest and dismay deported that is nonsense ebyo tebikyakola tulina okwogera amazima gali mu Uganda bwe tunaba tugogedde awo tuli okujja kuvawo tugende ku kirala kati video kati etandise radde lunakula jo honorable Lutamaguzi Semakula n'ateebwa okuva mu kkomera ly'abatamanya ngamba ekitali mujjukire ekkomera lino nga bakalizimba nabaga nti ekkomera lino balikolera abaana ba people power n'abagenda okuwakanya Yoseri utabayisula mutabani wa Kaleekezi mu kalulu ka 2020 era njagala obaga nti bannayuganda bannakabala abannansi bannayuganda bawagira enkyukakyuka abawera 400 plus be bali mu kkomera eryo batulugunyizibwa bakubibwa battibwa ne baziikibwa nga ne gavumenti etegedde ne bazadde bati bategedde ekisooka teri muntu ali mu kkomera omwo alina musango muwandiike mu mpapula nga ne kkooti egumanyi babakwata ne bateeka mu kkomera eryo basibira obusibizi ekisooka tebabwa mmere ekyokubiri babawadde emmere erimu obutwa ekyo kyo mwakiwuliddeko from honorable's mouth emmere gye babawa erimu obutwa era babaziika emisana n'ekiro balina biweetiye biziika abantu abo babakuba babatulugunya emmere gye babawa erimu obutwa okuba nti bagezaako nnyo okukendeeza ennamba y'abantu obawagira Robert Kyagulanyi Ssentamu mu nsi muno ebigambo mwabiwulidde bulungi nnyo mu kamwa k'omusibe ate nga n'abaana bangi abali ku ground abakwatibwa from nowhere ne babatwala ne bateeka mu makomera gaabwe kino nno tekijja kuleka bannayuganda nga basirise olw'ensonga njala kutegeeza abantu muna basobola okuwandika muwandikire international communities embassy zonna muzitegeere nti President Museveni ne gavumenti ye y'abatujju bali mu kukwata bannayuganda baagala enkyukakyuka basibira mu makomera ne babatulugunya ne babatta era wabulwako muganda wabulwako mu people power please kitegeeze bulunye nti muganda wo ali mu kkomera sina kindi bate yafa bamuziika naye kino tekigenda kukoba mmwe mukirowooleza lino ekkomera ne muzimba mujja kumaliza nga mwena mukoleze eki mwena muligenzeemu ate kino njagala kibagamba kigenda ku addressing wa international era soon or later erikomera musimbira mu bannayuganda singa banaakizula nti bannayuganda basinga omu gye bafudde butwa eyabalulu ejja kuba ekoze eki eyabalulu ejja kuba esiridde Lutamaguzi Semakula okukwatibwa kiri wakati w'omumpembe gwe bayita omukyala Rosemary Namayanja abatamanyi Rosemary Namayanja ono omukyala oyo aludde mbyobufuzi yasooka kubeera muwagizi wa kibiina kya Democratic Party mu ttabi eri abavubuka li bayita UID Rosemary Namayanja yava mu kibiina yasooka kubeera muwagizi wa DP okuva Makerere yajjira mu kibiina kya UID ekiwaye ekito eky'abaana byabufuzi aba Democratic Party najja n'abeera mufuzi mu kibiina kya Democratic Party bwamala NRM n'emusikiriza n'avaayo n'ayingira NRM kati yalowooza okuba nti ali mu NRM kimufuula superior nnyo omukyalo ono okujjako nga obuga nti obusebusiru bwanjo kabutannyinizo gy'obeera zinaalerudda omukyalo ono gye buvudde katono Katonda yamuwa ekibonerezo yamusuula ku accident era yali afudde naye teyeebuuza lwaki accident eno yali ezze teyakyebuuza omukyalo ono yeeyita musabi nnyo Museveni Seed Adventist naye ne mu kyaki yennyini essaawa zino wetwogera yali agikubye ekigo ng'agiresemu obutabanguko whereby mujjukira video ze nakola ku kanisa y'aba Seed Adventist omukyalo ono yakwatagana ne State House
okutwala abatamanya ngamba ba State House ne President Museveni okutandika okulozesa aba 7 day nti bagenda bakozesa okutandika okwogera President Museveni n'ebikolwa bye yekko mu church era church erifunye munnabe nga n'omukulembeze omutufu we church eyo yali atandise okufuna obutakkaanya n'abakulembeze abamu nga ne church ezimbira Seventh Day Adventist zitandise okukyusa okuva ku nnyimba ya Katonda zizze ku nnyimba ya Stan ewagira President Museveni n'obunanfusi bw'okutta abantu. So yo mukyala Rosemary Namayanja gwe mbagamba yali emabega okukwatibwa kw'omusajja gwe bayita Honorable Tamaguzi Semakula. Sina kindi yabadde wane orders ez'obulabe ennyo zezirwa. Obwedda yogera n'abamagye n'abapolisi n'abagamba if you can shoot him mumukuba amasasi afa aveewo. Nenjala kubuuza and sincerely speaking if I may ask, Rosemary Namayanja obadde mu politics almost for 30 years since you left the university. Chicho otafunye mwana muwala to the extent gwe yeyita Rosemary Namayanja omukyalo Muganda okutte Muganda muno Lutamaguzi Semakula omuwayiriza omutaddeko ebisango bamukuta omutadde mu kooti emusalidde agenze ekitalya era ne stiru olagidde y'abasirikale bamutulugunye sina kindi bamukuba masasi bamutte. Wano wembuuliza Rosemary Namayanja omukyalo Museveni mu kyacho restoro omukaaga okimayo ki otandika okusaba Mukama akusonyiwe ng'oli mu byabufuzi ebikyafu wafuna accident yali agenda okutta ngodde wamwe Luweero tewamanya lwaki wafuna accident eyo wamala emyaka egiwera ena ng'oli ku buyungo naye kikulemye okutegeera otuuka okusindikira Muganda muno amagye g'abatamanya ngamba gagende gamukuba ebyasiga mutte olwo mu bine by'obufuzi emyaka gyo bimaze mutofuna nga mukyoyagala oba golooza ogenda kufuuka nnyo muzzukulu wa Kalekyezi oyinza okufuuka muzzukulu wa Kalekyezi oba bwembuuza wandibanga gwe omu kubo nga tetumanyi. If I may ask, wayita Rosemary Namayanja osindisa batamanya ngamba bakube senta muntu bakube Lutamaguzi Semakula amasasi omwana wa Nambi olw'ebyobufuzi awo nno sijja kulwawo ngenza ku nsonga endala. Ensonga endala ya mbadde na voice note gye nina okuzanya olwaleero naye kansokenji holding for a security reason sokenji holding nekyo kyanyonya naye njala kutegeeza eggwanga ku bimu ku binafunye mu voice note ebitegeeza bwe biti nga bwe ntiro bagamba nti mulize ennyinyi gye basaba z'abasajja abayimbako kadonkamu ng'omugenzi Hamani basudde nti wandikola ekintu okulumya gundi n'owunzika ng'oyambe muyambe ekkiriza enswaswa etayanula yerege engalabi enswaswa ebeera nnyo mu musana ne yeeyanika mu kweyanika okwo yeebeeza ombiri gwayo naye ate bwe yeeyanika ennyo eddiba lyayo lino linonyezebwa nnyo abaleega engalabi era bagisanga bagikwata eddiba ne lireega engalabi nevaamu eddoboozi ffe kwe tuzinira ku tuyita omudigido okitegeera okubayita okwereega ku muntu n'owunzika ng'oyambe muyambe ekkiriza kati njala bategeeza information gyenfunye okuva mu omu ku bantu ababegera ensi zino bbiri wammanga Uganda ne Rwanda yaŋŋambye bw'ati okusinziira ku system ya Yoseri utabayisira omutabani wa Kalekyezi ne system yaabwe gye baali batandise okukola mu East ne Central Africa gye baali bakoze aŋŋambye bw'ati aŋŋambye the most dangerous people in this struggle right now they are not SFC, military or police. According to Museveni's system, aŋŋambye the most dangerous people in this struggle, mostly in Uganda, is not the police, SFC, military, or the state house. No. Naŋŋamba the most dangerous people in the system gye bakozesa bano abasajja be bakaddeyi bano abaleetebwa okwogera ebigambo bitakwatagana n'okutuuka okuweba emmundu yaŋŋambye bye bantu abasinga okubeera dangerous ennyo. Naŋŋamba the likes of Butcherman, the likes of Kasarani Kusasira, the likes of Bajo, Abitex, Sipapa, so and so etc, the likes of Masajja Mivure. These are the most dangerous creatures in this struggle. Okusinzira ku experience yawe gye bamaze mu bintu bino n'okuba nti beekennenya obuvuyo badde mu by'okulonda n'okutta abantu. Naŋŋamba nti abantu bano basinkana omutamanya ŋŋamba Yoseri utabayisira mutamani wa Kalekyezi n'aba wa courage ne wishes
oba ebisuubizo ebibawa hope nti neba bakoze ekintu ekikyamu asobola obba protectinga in and out nkiddamu. Omusajja ngambye nti abantu abasinga okubeera omutawaana mu revolution yonna naddala nga tulwanyisa dictator regime naddala ya President Museveni agambye okusinziira ku intelligence ya Burundi, Rwanda, Uganda angambye abantu abasinga okubeera omutawaana si magye si polisi ki wabula bana abantu bakaddeidde yabawujja obunyama. Yannyonnyodde bw'ati nangamba nti omuntu nga si papa watuukira okufuna courage atambule n'emmundu alumbe ekitebe kya Nuupu akubewa amasasi nga tewali agenda mukwatako. Police never nekugamba nti they are not answerable and they can't arrest si papa. Is answerable to the President of the Republic of Uganda. That means this gentleman's information is true. So whoever is joking with these people, please be very careful. Yangambye courage omukulembeze gyawa abantu abo ne protection eba wa courage okukola ekikolobero kyonna kubanga babasuubiza no bafulumya in case waliwo akavuyo konna. Mujjukire mu myaka gye buvuddeo katono bajjajja ffe ne batata bafa bali kuno mujjukire abantu bona bakozesa mu mikolo by'okutta abakulembeze bamaliziddwa nga bafulumizibwa mu ggwanga lya Uganda ne batwalibwa bwe okubeera eyo. One eyatta Sir Edward Muteesa eyamuwa obutwa bw'amala omuwa obutwa Edward Muteesa n'akisa omukono. Omuwala oyo Milton Obote Omupeto ne gavumenti najje sijja kwogera baali ba promises omukyala ebintu bingi naye tetumanyi byaggwera. Mumpulidde bulungi? Abantu bonna bana bazze battaka weesi bandi bonna temubamanyi kuba temujja bategeera ninga abadde batambula n'abantu abo. Kati bana abantu mu system eno babeera the most dangerous. Ayagala kugguleko olutalo. One, mubeere ku ekyo nga muyomba from Monday up to Friday. Sina kindi somewhere somehow musobola ogenda mu cross battle oba physical battle ng'alina ekiso nga kiriko obutwa n'akikuyingiza mu lubuto oba mu bulago oba oyagala oba toyagala. Ebyo ebiso by'abambega tosobola kiwona kubanga obuto buliko bubeera sophisticated tosobola kuwona. Era kyovula ngamba nnyo abantu abali ku security ya president, please mwewale nnyo abantu okuyimira okumpi ne president. Mwewale nnyo abantu okuyimira okumpi ne president kubanga tomanya muba kyalimu muyinza okuba aliko ku mission eyo. Naye ng'omuntu angambye mu abantu basinga okuba balazibi nnyo be bana ababuuzibwa obunyama abawereddwa ssente okujja okwogera ebigambo ku social media ebikankana ebimu bivaamu n'okuincitinga violence whereby bwe muba temusobola kwekontrolinga mwandigenda mu lutalo ne mukuba omusajja ne bakwata mwena ne babasiba. Wano ngenda okuwawera credit njala kubebaza nnyo omuntu yenna atikudde olutalo mu people power temumuddamu wadde mukwatako kubanga bana basajja banoonya any cause gye banaakwata okuggalira Robert Kyagulanyi Center n'ekibiina kye kya Nuupu kiwera as long as tugenze mu physical battle n'abantu bano the likes of Sipapa basajja mivulu biki bonna bavuma kubanga yangambye mu system eno tuteekateeka omuntu n'avuma omuntu abawagizi be sina kindi balumba omuntu bamutuuseko obulabe kijja kulifalinga nti abamusindisi badde bakibiina ekyo kiviirako okuggalawo ekibiina sina kindi okukwata abakulembeze baakyo bonna ne kabagwerako. So we mbagambira nti buli muntu yenna Robert Kyagulanyi Center musigale ku social media nga mutunuulidde afire mu firimu ye, but the moment you see him or her near to the president, please mumu distancing temulwana naye. Ekyo president nakyo nsaba akimanye nti abantu bano abali mu struggle abamu abegendereze naddala abantu abavudde mu struggle abamuvuma kubanga ye musajja ngambye wegendereze nnyo abantu bano from nowhere nga yakakyuka avumirawo from nowhere kodi ze bakozesa zezimu n'abuuza obusungu babujjawa obusungu babujja kulole ku kintu kiba kyabatendekeddwa okujja okukola. So ebyo byennyini byenjagadde obbagamba mubitegere bulungi. Bwe mba bimaze bitegere bulungi ebintu bino bitegedde bulungi njagala kugenda ku system endala tugende kati video etandise sharing a video ntegeeza muno ntandise bwenti. Njagala okungera okubebaza n'okuba encouraginga please mudimandinge empapula za Yoseri utabayisirwa mutabani wa Kalekezi.
mudimandinge empapula z'omukyala gwe bayita Janet Kataha Museveni ngenda bannyonnyola abantu abafuga State House afuga Uganda balina amannya ganjawulo gonna nga ga mirundi ebiri. Janet Kataha Museveni mutaginge kubanga naye ali mu State House mu bukyamu n'empapula zalina size ezize. Amanya go origino nga ina wano lwaleero Janet Kataha Museveni amanya ge origino nga ina wano aga Museveni nagabagambye ngenda bategeeza Museveni jagwa ne jayina okubeera mu sharing video. Ntandise bwenti okusinzira ku records bampaddo baze nafunye je nasindise drone zange UNEB abakola munda bakigatto bange bangambye teriyo records za President Museveni teziriyo mu UNEB teriyo records za President Museveni teziriyo. Mujukire myaka je basu mwalinga Musime Junior bikoze bitya fwana bine bya A bine bya level Sime index number bichi byandibanga tuli kuki ebya febiri ya mu advance bine bya bano tebyaliyo ne yate ne bya tebyaliyo mu records empapula zina basomanga ebintu ebyaliyo ne njagala bagati information jefunyo kuva mba kigatto bange mu UNEB mu 7 taliyo era UNEB tesobola bawo empapula bikubete birina bano watufugiza mukono gwa mundu okuzira ku records zerina. Chigambi wanti Museveni esomero lyasooka okusomera bamugoba ngera afuse ekizibu akola strike. Esomero lyokubiri Twitter lyantale still ne bamugoba nga akola strike. Wano bangambye nti bwe bakola strike batirawo n'omufumbi. Still ne bamugoba. Kati wano mu system wantalewo baganti yatula senior 4 yatula senior 6 teriyo. Na yera bwe yasala okujju ogende Dar es Salaam Tanzania okusoma university still ekituufu bamuyingiza mu system ng'omusobi yazze okusoma era still n'akola strike zezimu ne bamugoba teyamaliriza. So neyo mu university naye twasindise bakigatto baffe batugamba tebasobola tuwa data akwatagana ku record za Museveni olw'ensonga nti state yayina ekikola tenga kiyise mu kooti ng'esaba state endala okufuna information ekwatagana ku Yoseri utabayisirwa. So diguli tagirina UNEB ne Electoral Commission tebasobola bwa bintu biro kuba tebabirina ate ntubagamba mulekeraawo okwebuzaabuza nga abafuka banaaba. Bwe mbanga Kyagulanyi Robert Sentamu kyabatwalira just a minute obesawa okufuna ebintu bya Robert Kyagulanyi Sentamu wachi kitwale week omwaka omwezi nga mundu afuna ebintu bya President Museveni tubyagala. Ntandise bwenti mukulu Yoseri utabayisirwa mutabani wa Karekyezi obudde bbanga ng'obuzaabuza banna Uganda tuli mu na Uganda watuse n'okugamba nti oli mu siita. Ne nkugamba please abasiita oba omusiita kiba kika nga bw'onoogamba nti nze Lumbuye Fred neddira mpindi naye ndi Muganda. Kati abasiita bano bika nga bwe tugamba omuziro gw'empindi oba enkima nga guli mu Buganda. Omuziro gino girimu obusoli bulimu amasiga. Kati abasiita bano ebunyolo gye bali abasiita bano batolo gye bali neno mbanyankole origino so simu ba fake wali abasiita kyetuyite kika era balina n'emiziro. Kati mukulu wano waganti wadde obirunga ku basiita njala kubuza ekibuzo kimu. Have you forget that sometime back wagamba nti gwe mubadde mu Uganda okumala emyaka n'emyaka nga ne kabaka goga misoka kabaka wa Buganda tanabeerawo noga batembuzi niweta mbatembuzi mwabeerako ko before family za mazalira ko batembuzi nga tanabeerawo nogamba oli mu chwezi era abachezi kikulemye okwogera nti wa belongingayo. Where do you belong exactly? Let me inform you this. Lutabayisirwa mutabani wa Karekyezi omusajja omutuusi eyeyita Yoweri Kaguta Museveni. Remember nabagambi Yoweri Kaguta Museveni linnya lya stepfather we eyamukuza so sirinnya lirye. Nabagambye mugende munoonye ba siblings ba Yoseri lutabayisirwa mutabani wa Karekyezi. They don't resemble anywhere according to the information I have received. Tebai never resemblingira. Mugende mwetegereza omuvubuka abadde mu kalulu kerike bayeke mawogobake mawogola go bayita sodo. Talina wa mufana ya musodo talina afana ya Museveni. Salim Sadada afana ya Museveni. Gende likuto talina mufana genda kubana bola bonna bayita banyina. Talina Museveni is totally different kubande bonna. Kino kitulazawa. Kitulaza information gye nanti omwami ono Yoseri utabayisirwa musajja mutuusi nga ebijja n'obuvo bwabwe buli kibungo mu Rwanda. Ono n'okumati mutuusi abatuusi balimu ebikebi bibiri. Waliwo abatuusi abayitibwa abanigina waliwo abatuusi abayitibwa abeega.
kati president Yoseri Lutabaisirwa mutabani wa Karekezi omutuusi ava mu kika ky'abatuusi kye bayita I beg your pardon. Yoseri Lutabaisirwa ye mutuusi ava mu kika ky'abatuusi be bayita aba linnya lulimi kusobola ndi lunyalande luwanvu nnyo ngenda kudda waawo kati ate ne Kagambe musajja mutuusi ne ye ava mulyo oba ava mbatuusi bayita abeego oba abeega kyekibika bibiri balimu kati ono Yoseri Lutabaisirwa mutabani wa Karekezi asibuka mu kika eky'abatuusi be bayita abayigi bana kino ekigambo ky'olunyala kizibu nnyo babayita abanyiginya ekika kyavamu eky'abatuusi bakiyita abanyiginya kyekika ky'abatuusi kyavamu ne bogenda ku Google n'oteekamu ekika kino ekika ky'abayiginya mu Rwanda ojja kirabayo eky'abatuusi bano kati omwami ono Yoseri Lutabaisirwa mutabani wa Karekezi ava mu kika ky'abatuusi kye bayita abayiginya kyekika ekyo ate yori mugande Kagamu mutuusi ava mu kika kye bayita abeega bino ebika bibiri bino tebikwataganirako newankubadde bonna batuusi tebakwataganirako jukira mbale mmaiti wali abatwa abahutu n'abatuusi naye n'abatuusi balimu ebika kati ono Yoseri Lutabaisirwa mutabani wa Karekezi ava mu kika kye bayita abanyiginya kyavaamu ne bogenda kuguga essaawa zino n'okisangayo gyekiri oyo mwavaamu era ebijja byabajjajja ebyo byonna ancestral biri Kibungo mu Rwanda we biri kati Museveni otegedde obulungi awo otegedde obulungi gy'ova kati kankutwale kalala mukulu kankutwale kalala ze njagala kugamba oterere mu layini State House eya Uganda efugibwa abantu babiri Janet ne Bawe Museveni naye amanya ga Museveni atufuga sige manya goli gino mbagambe amanya ge Yoseri Lutabaisirwa mutabani wa Karekezi kati ate mumanyi yowe kaguta Museveni bana abantu babiri banjawulo abafuga Uganda kati ate omukyala yeke nnyini eyayita Kataaha amanya goli gino era gembade temanyi omukyala ono ye Janet Kembabazi kati there are two different people mwabalowooza nti Uganda efugibwa abantu batuufu ono mukyala Janet Kembabazi mwegwe mmanyi nga Janet Kataaha Museveni muntu mulala nnyo ne gomumanyi mumpulira bulungi so Janet naye ali mu mpapula enkyamu na identification enkyamu era nono nfunya information nti ono mukyala naye si munyankole era naye muntu y'omu munyampi ono Janet Kembabazi gwe mmanyi nga Janet Kataaha Museveni si yeye ono bana abantu bonna ebintu bibuzaabuza byonna bibuzaabuza ono Museveni alina amannya malala Janet naye amanya gembadde mmayi Kataaha Museveni sige gagge ono ye Janet Kembabazi mumpulidde bulungi kati bantu abafuga Uganda mukufuga Uganda balina ka group kaabwe kano ka group tekawujuza nde kisawo kye Namboole abali mu kutufutu balako abali mu kutwala eggwango ditwala maaso era nga ne bantu bakozesa be bantu bebe nnyini abatufutu baddeko n'okuba nti essaawa zino bakwate mundu ne bazitambuza emisana tukutuku ne bakuba abantu emiggo omusajja gwe bayita
Mwesigwa Rukuntana ono naye si Munnayuganda era ne tasobola kulaga kijja ky'abajjajjaabe. Mwesiga Rukuntana bamukubya akalu n'enkoona n'enywa n'ava mu mbeera n'akwata emmundu n'ayagala akube abantu amasasi era yabagabo kubyemu. Omwami ono akwatiddwa ng'agezaako okusala ensalo ya Uganda okusala okudda ewaabwe Rwanda. Kati bw'obanga oli Munnayuganda ng'ozizza omusango mu Uganda, lwaki tosigala mu Uganda? If I may ask. Information gye nate babalimba. Omwami ono lwamaze okuzza emisango gino n'ayagala adduke ayingire eggwanga lya Rwanda ewaabwe watuufu. Bano olw'okuba nti badde bajja kuswala nnyo ne basindika. In fact bano abasajja bewa special treatment for the first time in history, olw'okuba nti ono Mwesigwa Rukuntana y'omu ku group eno ey'abantu abatuoppressinze abeetuma amanya g'ekinyankolo bag'ekiganga si bo, afunye special VIP treatment ey'omu kumwarestinga. Bamusindikidde SFC eno ode vudde wa Janet Kembabazi bamukwate ne bamukwatidde mu chopa ye mukimye mukwata ne mutwala wonna kati waali. Abala bonna Bannayuganda bakwata nga mbizi ono bamutwalidde chopa omukwata. Era SFC gye batumye mukwata era tetumanyi kali baganje bamutali ku police station ekyo babalimba. Ono y'omu ku bantu abali mu lukolo okwepressinga Bannayuganda. Jukira yagamba mu Uganda teri ayina kusooka muwaabira, teri asobola muwaabira wadde wantu wonna. Ayina obuyinza bwonna okujjonga Katonda yagumugende muwaabe wa Katonda. So ono mwami bw'amaze okukola ebikolo bino abadde adduka kudda waabwe Rwanda. Bamusindikira special SFC convoy ngere mu chopa nejja n'emukwata n'emutwala for safety omutereka kubanga tebagadde atuukeko buvunanyi tetagadde atuukeko. So kino kyembagaba n'abantu batufudubaddeko nga bakozesa resources zaffe n'okutusirwaza nti bakwata abantu baabwe ono tebane gye bagenda mukola era tebasobola musiba. Namutwala special helicopter egende mukime mutwale ne muwoza mutuyine eggwanga. Kati mukyala Janet Kembabazi eyita Kataha Museveni history y'okusoma ngenda muleeta not today nye njagadde kusooka okutegeeza abantu amannya g'amatuufu. Gwe Janet Kembabazi bino bya Kataha Museveni bino byakutufera nga mbadde mutufera nga temusobola kwogera original ki insibuko yammwe. So originio naawe please naye kwaro kwetinga oli mukazi w'Umunyarwanda asisidde mu Uganda ng'olina mu mpapula nkyamu. Yensonga lwaki naawe tosobola tulaga mpapula za Janet Kembabazi nga zikwatagana ne Janet Kataha Museveni. Ngenze maaso. Yoseri utabayisula mutalwani wa Karekezi. Gwe nagambe ngenda kukolako research ojja kutegeera. Bwe mwali muva mama we yali aveewa mmwe ne kitaawo temwasoka kutuukira wakaguta Yoseri, temwasoka kutuukira wakaguta, mwasoka kutuukira mu kambi ye Nakivale. Mwenna abanyarwanda basinga obungi mwatuukira mu kambi ye Nakivale. Bwe mwava e Nakivale babasindika mu bitundu ebyenjawulo bya Uganda naye gwe Yoseri utabayisirwa mutabani wa Karekezi bakusindika mu Kampala Central. Abatamanyi Kampala Central ge masekati g'ekibuga Kampala ekikulemberwa mu kiso waakyo omutamanya ngamba Nyereko Muhammad. Ono nno we bamusindika okumuwandiika n'ennyina Esteria Kokundeka bamusindika ku kitundu kye bayita Soso Sente Mengo. Abatamanyi Soso Sente Mengo kye kitundu ekiriraanye church ya Presbyterian yasoka mu Uganda. Bw'ova ku ngalabi eyo Mengo ku Bulange no chimba meters nga 3 ngodda ku Namirembe Road no wetano wetera ku Shero no genda kubasima. Bw'ova kubasima bwoti ngokirira mu Kisenyi church gy'osookera ko bagita the first Presbyterian church in Uganda. Ekizimbe ekiddako kye bayitanga Mengo Social Center. Ekizimbe ekyo kyali kyanga kya Buganda era Buganda ngikole emirimu gyayo neje buvudde nga tebanagulawo ekizimbe kino bamama fina nga bakatandika ebintu by'obusawo Buganda ubakoliranga emirimu gyabwe. Naye we twogera ekizimbe kino bakimenyawo eyakigula Muhoozi Kanyirugaba mutabani wa Karekezi mu mannya ga Hamu. Naye Museveni njagala ojjukire bulungi wano we bakuregisteringira nga refugee. Museveni was registered as a refugee at Mengo Social Center years back. And your records, they were stored in Bulange Mengo. But unfortunately, your documents disappeared. So we don't know who owns your documents, but unfortunately, you were registered as a refugee at Mengo Social Center.
according to the research and investigation is enkoze, and you know this clearly. Ochimanyi bulungi to you refugee bakuregisteringa ku social mengo era still okujja records za mwenge muli abasajja abayaya bakumpanya n'ekizimbe mwakigula n'ekizimbe ne mukimenyawo n'ettaka ne mulisibako kati hamu yagulawo kulwa muhozi Kanyirugaba okujja records za mwe. Ekizimbe bakuregisteringa nga refugee okujja records za mwe still mutabani wo muhozi Kanyirugaba muhozi Kanyirugaba lutabayisirwa ettaka eryo yaligula nga ayita muhamu ekizimbe ne bakimenya kuba ati simayo bazimbawo oba aliwo n'ebibaati kati essaawa zino history oyo n'ogenda omwerezinga jjukira mu ntalo zonna ezibeerawo Bulange Mmengo yakozesebwako ng'ekitebe ky'amagye mu gavumenti zonna ezisinga obungi so records zino zonna ezali ne files zinzo okuba wano mutabani wa Yoseri ono mutabani wa Karekezi records zawe zawuliranga refugee mukitegedde bulungi nenga status ye eya refugee yagifunira wano ku Mmengo Social Center weba mu registeringa n'ennyina mu mateeka amatufu aga Uganda n'agensi yonna omuntu yenna asaba obudda mu nsi akkirizibwa naye takkirizibwa kwetaba mu byabufuzi bya ggwanga lyonna wadde obbiyimiriramu kye tuyita social affairs and political affairs tokkirizibwa. How dare you Museveni bajjajjaffe tebategeera kiki kintu kino okutuuka okuba nti bano abasajja okumanya bayaye ne bakola ebintu by'okwebuzaabuza mmwe temwamanya nti erivaayo abantu abasobola okujja ebyamawulire ne babikuba ku mmeeza. Kino kitegeeza ki? Oli mu state house mbukyamu, oli mu identification enkyamu, olimba emyaka tewasoma y'ensonga lwaki gwa mulisudde wansi. Olwokuba nti oli refugee twagala otwala obuvunaanyizibwa buno parliament eya 1995 eyali mu myaka egyo bakola mwatuuka mutya okukola constitution ya 1995 ne muteekamu eggwanga ly'Abanyarwanda be baani 1 basibuka mu kitundu kye kya Uganda. Abanyarwanda betumanyi balimu ebika bisatu mu Uganda mwateekamu kikaaki ku Mutuusi Omutwa n'Omuhutu mwateekamu kikaaki eky'Omutwa. Gano ge mateeka ge tugenda okukwata abantu bano mweteekamu batya mu constitution 1995 buli omu ng'asirise mutuko kweteeka mu constitution era ensi ensirike ekyo nga nkimaze ngenze ku kirala. Twagala kumanya olina ekintu kyewayogeddeko nenzire mu history nendi coveringa bwe nali covering a history ku bintu byetandise okuclaiminga nga weekubye emizimu ffe tukola research ate ne history omuntu mumanyi. Bwe nakoze research nenkizuula nti Rwanda teyali ntono bwetyo, Rwanda yali nnene. Rwanda yali nnene naye okugifuula entono kyava ku bakolone era bye bakikola okugifuula entono nga bagisasula ebibonerezo byayo. 1 Rwanda ekitundu nga Kisoro Kabale n'ebitundu ebirabiriranyawo ku border n'okuyingira Congo waliwo ebitundu ebyali bya Rwanda. Abakolone bwe bali baleeta eddiini bagezaako nnyo okuyingiza Abanyarwanda bano bayingire eddiini. Abanyarwanda bano ne bagaana okukkiriza eddiini eno. Kati ng'ekibonerezo abakolone kye baakola kwe kusala ku nsi ya Rwanda ng'ekibonerezo okuddira ebitundu bya Rwanda okubissa ku Uganda ng'ekibonerezo nti Bannayuganda bali bakkiriza eddiini. This is the history gwe kusomesa kati. Ate nga wabyogere ngoza tetujja bitegeera. The moment you mention something ngenda n'enkola research n'embuuza abantu batuludde ku myaka ne bampa information. Kati information gye nnina ekyo kigambo kye wayogedde njagala kikutegeeza nti history asoma. Rwanda teyali ntono bwetyo yali nnene naye ekibonerezo ekyo baagikuba okugijjako Kisoro okugijjako Kabale n'ebitundu ebiri ku boda za Uganda mpaka Congo kwali kugibonereza nga baganya okukkiriza eddiini y'Abakatoliki nga ate ffene Uganda twali tugikkiriza y'ensonga lwaki baasala ebitundu ebyo bijje Rwanda obizza ku Uganda. Do you copy? Kati gobo ogamba nti you belong to Uganda because of the territories which were deducted from Rwanda and were added to Uganda, still war. You don't belong there. You don't belong there. Kubanga ne betusoma history ne map Kibungo tekiri ku border ya Uganda nga bino bitundu batu weno. No, tekiriyo. Kiri walala nnyo eri mu central.
Central Rwanda. So tosobola kutugamba nti obire mu Uganda kubanga ogiye ka history kali mu bitundu bya Rwanda babisale babizza ku Uganda. Ene mbafumbira eno mugundi eno mu Kigendo gye basujimo mu Monde ne mu Congo. Still history doesn't favor you. History doesn't favor you. Why you got to get ekintu ekyo webuzebuze, but for us we make research and we are here to give the rightful information. Ava much mututisa tisa. Otandise okuparapalanya simanyi ndi muchwezi. Otandise okuparapalanya simanyi ndi musita. Kati ffe tutegedde tuli musita tuli muchwezi. Oli munyarwanda according to records. Nebino bibadde ko gamba simanyi mbosimanyi ate era naawo togwawo nako kafu genda okalimbe balala. Ngenze ku kirala. No warning. Okusinzira ku information emwameri gyampadde. Angambye bw'ati. Whoever is contracted to shoot and kill or to poison Robert Kyagulanyi Ssentamu, you were given a long deal. Nchiddamu. Omuntu yenna yawa deal okutuusa obulabe ku Robert Kyagulanyi Ssentamu oba butwa oba mundu oli kulongo number ate oli kulongo number and you are dealing with the wrong people. Omwami angambye nti Museveni akozesa abantu nga bwe banyonyodde okola ebikolo bino gagenda ba backing. Naye backing esinga obulungi bayita payback time. The moment you finish his plan goddako okuttibwa. So Alim Sipapa, you are given Alexander Areskonov 47, that is AK-47. Sipapa Atim, you were given Alexander Areskonov 47. Yemoro emundu jamuita AK-47. Ne bakuwa n'abasajja ba SFC abera mu ngoye za bulijjo. Olumbe Kyagulanyi kubanga lunaku Kyagulanyi yalina okubeera mu meeting n'atajja kubanga tali yekka aliko bajjajja be ne Katonda we. Singa olunaku lw'olutuukiriza ekikolwa yalakutta Kyagulanyi n'omukuba amasasi n'afa ekitasoboka. Abo bennyini abe SFC boolina bagenda kukuba akatwe bakabobootule bakateekemu bakafuulenga tena. Ba amasasi goveewo kubanga Museveni history wasoma taleka bujulizi. So Atim Sipapa oba Alim Wayita name, smoba name. Please, this is your information. Boba kwa mission ya kutta Robert Kyagulanyi Ssentamu. Abo boli nabo. Gwolumala okutta. Gwe kenyini gwe bagenda okuba amasasi nawe bakutte. Boba bule. Kubanga Museveni ayina abasirikale abali mu ngoye za bulijjo abatambula mu Uganda nga ne bono omukero mu kitalo kya Uganda kya SMI iso talimu. Nchiddamu. Museveni alina abasirikale abeera mu ngoye za bulijjo naye nga n'ebitabo bya Uganda bwe basasulira omusala tebaliimu. Kati mukulu ali Musimanyi Sipapa otambula n'emmundu bana abasajja b'otambula nabo olunamala okukola ekikola kye bakusindiseeko bagenda kukuba amasasi akato bakafotoole oba kalinyise n'emmotoka n'omuzimu gwo gubule togenda kuddamu kulabikako kubanga nabo bagenda kubula tebajja kubaawo. Ezo mission bazita ASAP. Tekubaako ne government bategimanyi, SFC tegimanyi, ISO tegimanyi, parliament tegimanyi n'amagye tegagimanyi. N'omwogezi w'amagye tasobola kwogerako nti wafudde. Bajja nga baterrorist bamukubye ng'ofudde owedde. Eza abalabye ku scenarios ne documentary eza abakesi kubanga kigamba mbega bwe bakusindika okubega bakusindikirako mbega. Ate ngo basindise okubega naye abeerako mbega. Do you copy? Alim Sipapa oba atimu balimu. Do you copy? They send you to spy on someone, but in the process also they send a spy to spy on you. In the process, wabera omuzanyo je gukukira nga tekukyariko trace. Yonna. So bakusindika okutta Robert Kyagulanyi Ssentamu, you may end up ng'omalize ekikolwa kyo bato musse era still bajja kutta. No yenna asubira okuwa Robert Kyagulanyi Ssentamu butwa ojja kumala obbumuwa the next day gwogenda okuddako. Ngera kujjukizaayo. Abataka siwuukira abamu bafiira luddawa mu Kaduukulu. Abataka weesa abamu baasibira ludda bafiira ludda mu Kaduukulu.
abatakirumira bamba afira ludda mu kaduukulu. Where are they? They are nowhere to be seen. So this reflects with what I'm telling you right now. Be very careful. Ate kino nkiddamu. Omuntu yenna asindikibwa ng'oli Munnayuganda. Okola ensonga zino weegendereze nnyo. Bano abasajja si Bannayuganda. Era njagala ku-encouraging abazadde mwenna n'abaana. Oli eyo wasoma ebitabo byo, wasulanga mu ddeeka, n'onnyika ebigere, n'otandika okubongoota, n'okubengoloota leero osoma eddiguli ogimale wa diploma. Mukkiriza mutya abasajja bataasoma okuvuluga eggwanga lyaffe okuba nti batuuse n'otugamba nti tetukyalina ggwanga lyaffe nga bo balifuzeemu. Omuzadde okera ku makya n'owera omwana school fees, n'asoma diploma, n'asoma diguli, n'agenda Makerere, n'agenda mbwayaaya ng'omukulembeze afuga eggwanga talina dde ekitabo kya P2B. Buli student yenna owa university, owa technical, owa secondary, ng'oweredde omwana we bakuweredde, please wake up, join the struggle. Okusoma mba mwasomera bwere abasajja abafuga tebaasoma. That's why emivuyo mingi nnyo mu economy tesobola kukula. That's why nti musanga omuntu wa senior 4 atudde mu office y'omuntu wa diguli w'alina okutuula. Abazadde mwesudde gwa nagamba kirabika school fees muyuwa mazzi gookya ku muliro. Tebisobola kukwatagana. So musituke mulwanyisa abasajja bano. Ekisooka kye njagala obbagamba. Bwe tudiginga information ne kitizaayo okubawa reference. Mbadde mbagamba nga lunye nti Uganda tesobola kulaakulana olw'ensonga abasajja bagifuga si bannyiniyo. 70% of the budget which is read by the Minister of Finance Yale developing Rwanda. That's why Rwanda etayina cash crop, Rwanda etayina export ziryawo z'amaanyi kulaakulana to the speed okusinga Uganda. Kino kitegeeza ki? Bano abasajja sente zonna eza Uganda emuziwa musolo ziddwalano ne zimba Rwanda. Atatukanga ko Rwanda tukayo, ojja tukayo unye ensi Rwanda ekulaakulanye etya nga tebagibanja nenga sente zonna zikola zidda Rwanda. Mukama yebazibwe munaazuuku kuba mukyebase. Njagala nnyo omuntu agamba mbw ayagala nnyo President Museveni nga unaawo obuvoolo n'obudde omanyi buli mu Uganda nga n'ekijja kyo bagenda kisenda. Mukama yebazibwe era mujja kufuna kye mwagala. Economy ya Uganda tesobola kulaakulana nga Museveni akyali president. Economy ya Uganda tesobola kulaakulana nga bana basajja bakyali mu bintu ebyo. So njagala bategeeza bana Uganda muzuukuke. This is not politics. Kuno kuzuukusa na kukuddiza nsi yaffe mu ngalo zaffe. Abasajja batufuga tebawera dolubatu, abasajja batufuga baagala kutuwala nsi giwamba. Rwanda yakobo yabeera ne genocide yabeera 1994. Kamba bali mu katono mujja kaba. Kamba bali mu katono wano mujja kaba. Tuli mu 2020 minus 1994. Rwanda yakava mu genocide eyafiirwa mu akakadde k'abantu katasi of Museveni Yoseri tabayisirwa. Developing enetero genda mu second middle income. Uganda Museveni gyafugidde emyaka 35. Ekyali mu third world, eri abantu abatakyalya mmere, eri abatakola business. Naye nga mmwe gende Rwanda obuuze balina kintu kiki exporting nga tekiriwo. Ne coffee go exporting ava Uganda. N'ebyuma byonna byali bigenda Coffee Marketing Board byonna byabajja Uganda babitwale ewaabwe. Tebalina ekyobulamu kye balina kiri eki mazike ge balina gogulira mazike gagulira ge balina. Mufutuuka mutyo okuba nti eggwanga lyaffe lyonna muli fotodde abo bona ba minister bonda be mwesime bahati sime because bitya Pius Bigirimana. In fact, let me ask you one question. Our grandies and our fathers and our mothers right now, if I may ask, where were you? Because we need to be very careful. Owulira amanya nga gali okwali tekawulira kanko mu Uganda. Pius Bigirimana nabanga ya holding up you're holding a finances agency of Uganda. Pius Bigirimana kare kayihura nadumira police erinya nalizikize lya keneteko kayihura kumbe yekare chezi ne tusigala nga tu appreciating for all this period of time we were fooled buli kintu kifudde ebintu bifudde. Mbadde ndaba video mukulembeze gave Masaka nkabye n'amaziga ntunudde oluguudo lw'omu Nnyendo ntunulidde enguudo eziri mu Masaka ne ngamba woowe kikino enguudo ezaakolebwa Obote regime ze zikyali mu kibuga Masaka
ntunudde oluguudo luyita mu nnyiriro ngamba kiki kino nga ne kolansi gwe nayitako emyaka 15 emabega oba 2 yakyali mu nnyendo kolansi gwe nayitako e Masaka nga ngende Naluzaali yakyali mu Masaka sina kirina ebinyezo ko bikyaliwo weebuuze lwaki ebibuga bye bajjajjaffe binnakasangwa tebikyadevelopinga why genda mu bibuga ebyabwe gye bagenze gye baguze olabe hoteli eziriyo enguudo eziriyo zimwasanjala oluguudo lw'omu nnyendo lukyaliwo ng'obotero yalekawo tufudde Jesus Christ na mugongo whatever was done by Obote kyekikyali mu nnyendo ne Masaka Jesus Christ hey. Ntunuli nze video president sirimutudde nti bantu babadde ntunulira infrastructures nentunulira engulu nga ono kolansi walayi namuyitako emyaka 2 emabega mu nnyendo nga ngende Naluzaali okusoma kijonjo nkuke Masaka mudde mulabe video za president oluguudo lw'omu nnyendo lubadde during Obote's regime n'enguudo eziri Masaka Obote ze yalekawo ze ziriwo naye ng'abasajja babba ssente za gavumenti ezo ssente zemwalabe mu kalulu konna zikikabaddemu ssente zammwe zamuwa musolo ssente zibulwa mu gavumenti offices oli n'azimba najja n'azitereka mu kalulu Uganda omanyize neetegereza nnyo naye ntunulidde enguudo z'omu nnyendo nenjagala okukaaba tunulidde enguudo z'e Masaka nenjagala okukaaba jangu mu Kampala n'enguudo ezimu kolansi gwe bateekamu amini gwe yateekawo Obote yakyaliko nenjagala okukaaba tunuulire essaawa ya Queen baagimenyeewo kubanga bajjawo history naye essaawa ya Queen eyo fire brigade eriwo bafuzi b'amatwale bagizimbawo can you imagine fire brigade eriwo eyo kemulaba akakali ku ssaawa ya Queen bafuzi b'amatwale balekawo fire brigade ewo n'ebimotoka ebyaliwo bano abasajja tebazimbangawo station ya fire brigade ndala yonna in the suburbs of Kampala n'ewantu owala wonna n'emmotoka eziriwo zonna nfu where are we heading gende Rwanda balina modern buses balina modern terminals eza buses balina internet etamanyi ya Uganda eri very cheap ate edduka ate nga buli muntu agirina balina amasomero agali ku international level amayitirivu balina apartments eziri ku international level balina amasomero balina amalwaliro balina zi hotels ne base wabe tebakyazirinnyira mu mpu 5 nkuwa 10 mpa 10 nkuddiza 5 bazirinyira ku kaadi system bagikola fe waffe twaba kimaame Uganda batasobola kuzuka tugandi isi yaffe gwawo amateeka agatakola the moment you see a country whereby politics is managed by guns it's a failed state the moment you see that the courts of law they don't perform to their best, that is a failed state. In so many developing countries, tosobola kulaba ku mundu za Alexander Kaliskolov nga bazitambuza. But in Uganda, it's where you find a member of parliament, a minister is holding Alexander Kaliskolov 47 in the streets ngatambula nayo.
fenzi ninyoza sente zonna ze babba mu Uganda bagenze baziguza mu Rwanda eya eri ku international level fene batuletera tukutuku butukutuku wabutambuliza amatoke n'ennyonyi ebbiri ze bagamba okugula okusembayo kuleta nazo zaabula nazo bazirya nazo bazirya ennyonyi ebbiri Boeing ze bali balina okuleta nazo bazirya. Nobody is asking that question. Where are the two Boeings zali luddawa? Nobody is asking. Ne bakola extension y'ekisaawe bakizimbidde emyaka 7 tekiggwa. Akantu kaweza wadde 5 acres ke bazimba tekagwa. But other countries, ekintu bakikolera within 3 months or 5 months ekibanga kiwedde. What went wrong? What went wrong to our motherland? There are so many questions with little answers because we are managed and we are led by thieves and uneducated people, unprofessional people who dress like professionals while they are ignorant. You find someone on the airport nga akola mu aviation nga wa senior 4. No sanga omuntu nga akola ku cargo section nga wa P7 because taata we yegundi mama we yegundi muzukulu wa gundi. Abaana basoma SCCA abade bamusomedde ku sente empitirivu tebafunanga mirimu bali Kampala batambuza bigere abatasoma bayina emirimu ejo because mwana wa gundi. That system sobola kututwala mu Uganda tukulaakulana. Katika mbabuli na information mwenyige mwade mwajitegedde. Uganda yensi ezimu mu Africa ezayisa budget esinga obunene kulwanyisa ekirwadde kya COVID-19 mu Africa. Budget eri intano ne external. Wengambe ekintu ekiri intano ze sente ezigibwa mu treasury ya Uganda. Then external ze sente ezewolebwa oba ezituwereddwa amawanga agebeera okulwanyisa ekirwadde kino. When we combine the external funds and the internal funds of fighting COVID-19, we are ranked among the most expensive if you compare the external finances and the external finances etwafuna kitegeeza nti Uganda yesinze mu Africa okuba nti eddukanya ekirwadde obogambe ekontrolinga ekirwadde kya COVID-19 ne sente empitirivu ezitalina kyezikoze. So COVID-19 in Uganda is more expensive than any other country in Africa due to the negligence and due to corruption and unprofession in managing some issues, whereby the Minister of Health, she's a professional doctor, but the two state ministers, the state ministers, she's a teacher, but she was a Minister of Health. The permanent secretary of Minister of Health, this is Dana Atwine, eyayitante musawo, eyagwa, tetumanya busawo gye yabuyigira. These days she is so quiet to the why? Bali mukugabana musimbi kubba sereza mu wa musoro tebaswala. Right now ensi zonna zisiise zimanaginga COVID wazo wansi bagule ensi zaze ennyonyi zitambule. Still the poor Uganda with the poor management and the high corruption rate bebakyagadde ensalo bebakyagadde n'ebisaawe. Right now etwogerera buli munna Uganda agenda okutestinga ekirwadde kya COVID-19 oba ogenda bweru obo kirwadde oyina okufulumamu emitwalo 100 eja Uganda okutestinga. If I may ask, on average buli munna Uganda akola owa wansi asobola okuyingiza emitwalo 2 omwezi. Omukyala atunda kasooli awo asobola okuva emitwalo 2 n'akisobola bagenda mu testing COVID? No. Owa boda avuga on daily basis asobola okuva emitwalo 2 bagenda mu testing COVID-19? Yes. No. Nabana bakola mu offices zabo in private sectors tebasobola kuvamu mafuta kuvamu sente mitwala 2 kugenda bakebera COVID-19. Sente ze mwakunganya the internal funds and external funds eza COVID-19 ziri luddawa. Why do you bill Ugandans nga mwabajjako omusimbi gwabo gonna sente ziri luddawa?
obuzibu tulina bannayuganda tubadde twebase nnyo nga tetubuuza. Ekyokubiri twesuleegwa naggamba. Ekyokusatu tubadde tutiisibwa olina akutiisatiisa gwe ngenda kutta naleete muno agikutunuzaamu n'otya. Okutya kukulidinga kukufa. Obuvumu bwo bukulidinga mu kulwanirira eggwanga lyo. Owulira? Engombe egamba nti munnange erizirinda b'oluwange tamusiba emmere. Ekigenda okumutuukako kikigenda okutuukako. Economically, socially, politically, kikigenda okutuukako. And the information which I'm gathering right now is states like this, that if all Ugandans if we don't come together to fight this corrupt regime and foreigners, the refugees who are ruling Uganda right now, we are wasting our time. But this is to remind you that President Museveni, unprofessional as he is, Museveni ekintu kyokka ky'amanyi mu history we is to kill. Tagenda ko mu peace treaties naziwandika ne ziggwanga bw'azaagala, no. Ekintu kyonna ky'amanyi bakita elimination. That's why bagaba butwa. That's why batega accident. That's why batta abantu. That's why bakulu ekyetaagisa okuintimidate nga buli muntu ayogera information entuufu. Kati kino njagala kibagamba, temusuubirayo bintu bigenda kukyuka mu Uganda nga temekwatiddemu. Wano njagala babuuza ekibuuzo. Njagala buli munnayuganda yenna alimu empekeetoola. Njagala reflecting ekintu ekyo kizze mu bwongo obwo kigambe bw'oti. Bw'abanga akalulu kaabe kennyini mu kibiina kyabwe kabaddemu okukuba enguumi, kabaddemu okugulirira, kabaddemu okubba ssente, kabaddemu okukuba amasasi n'okutta abantu n'okuyiwa omusaayi. Kati ate akaffe bwe bana bamaze okwesootinga nga batudde bazzeeyo. Jjukira bana abantu balina emmundu, balina ssente, batta okubeera kibalina. Olaba essi bali mu kaabwa katwekisize bwe tunaagenda mu generations ezaffe bagenda kukola batya. Kati wano we tukugambira kikkakatako kera ku makya okugenda olonda akaluluko, bw'omala okulonda akaluluko sigalawo kakuume oba okatambuleko kilometers 10 nengo kakumi okatuusize gye kalina okulaga. Gwe mulimu gwe tulina okukola. Ekyokubiri, omuntu yenna nga wewandiisa era ng'obadde oli mulonzi, please ogenda kulonda. Omuntu atewandiisa mu kulonda ng'era tewewandiisa ng'olina endagamuntu. Museveni pressure bwe nemuyitirako nga bwe yakoze nti abatabali registering nga balina endagamuntu balonde. Bandikifuwa nga bakizza muno nti bantu bonna balonde. Awo buli muntu alina endagamuntu ojja kulonda. Nesigambye nti bwe kiri nkugambye in case. Kuba nagamba there are two options. Bana bantu basubira okukyusa ne bagamba nti buli munnayuganda alina endagamuntu alonde, oba abalonzi abali mu register bagenda kulonda. Naye ate Electoral Commission balina constituencies batandika okuliyetinga n'okuteekayo polling station ez'ekisiru n'okuteekayo abalonzi. Abo nabo tubalina. Omuntu yenna agenda ku polling station okulonda olina okusooka okumakinga sure mu bintu bino wammanga. 1, wogenda okulondera weewo wali olondeddewo nti ye bw'otuukawo ng'erinnya lyo teririiwo babuuze lwaki erinnya lyange teririiwo nga wano naakalondawo enfunda ezisukka mugumu. Kibuuzo kirungi nnyo. Mumpulidde bulungi? Kibuuzo kirungi nnyo. Ekintu kyonna ekikwatagana na akalulu k'omu Uganda, obuyinza tebuli ku president, tebuli ku police, tebuli ku magye. Nga bw'okwata ssente n'ogenda n'ogula omugaati oba sukaali n'afuka nti wo, akalulu kali kw'okwata n'okawaayo, kimanye nti ye Uganda yo enterevu gy'oyagala ekyuke. So olina okukuuma akalulu ako nga bw'okuuma omwana wakuvudde mu ntumbwe zo n'omuzaala ofuna olubuto n'olukuma emyezi 9 n'oluzaala n'oluwembejja n'oluwambatta paka omwana watuuka okwetegerera. Njagala olunaku lw'ogenda okulonda akalulu okimanye nti wadde tosobola kukwata mundu oba kwekalakaasa, naye olunaku lw'olonda akalulu koweka pa yimirira ku polling station olunaku lutte, kubanga ennaku olina nnyingi nnyo mu mwaka. Naye olunaku lw'onoosula akalulu makinga sure nti akalulu oko kavaluwinga okakuume mpaka ku district gye banaakabalya nga teri akabbye oba bakubye emiggo oba bakusibye, as long as nti gw'olina results zo kyekituufu ekiriwo ekyo. Ye mundu yokka gye tulina. Tebagenda tutta ffenna nga tukanira results zaffe, kubanga akalulu koolonze oba okamanyi. Nga bw'ozaala omwana n'omuliisa
n'omunywesa n'akula ne yeetegerera londa akaluluko kakuume mpaka ku district balangirire ebivuddemu nga byakifuula nnenge ku bye mwabulidde ku bye mwalonze then awo embwa wejja okumerera amayembe esekene mu luzungu ng'ebuuza kuba embwa ebeebuuza mu luzungu mumpulidde bulungi olunaku lw'ojja okulonda nga badde ku polling station n'otuukawo ng'erinnya lyo teririimu ne mukizula nti muli abantu 10 manya gamwe baagaggyemu mugende ku poliisi muwaabe basamuninga electoral commission bagibuuze lwaki abantu bano abaali balondeddeko wano amanya gaabwe tegaliimu tutandise kati process y'electoral commission ey'okulonda singa bunawera ku polling station abantu 10 oba abantu 5 nga temuliimu mulina eddembe okugamba returning officer oba polling agent aliwaawo nti bino obulubwa nti tugenda bukkiriza kubanga register ziriwo si zaffe ffe tulondera wano ekyo mufu kifunye bulungi mumpulidde bulungi so no kyekyo ebigenda mu kulonda tujja kulonda bulungi naye nga mwegendereze nnyo kubanga bana basajja babbi ne banakozesa tiyagasi temuvaawo kubanga tiyagasi ajja kutuuka abagweko message ya Kyagulanyi mujuulire gyabadde mu kuziika ebadde loud and clear buli muntu woli gwayimiriddeko enkyukakyuka y'eggwanga lyo akaluwo kateeka y'enkyukakyuka y'eggwanga okakuuma kwako bwe buyinza bw'olina ebbanga lye bagenda okukutulugunya oba obuyinza bwolina okukakuuma ensi yekyuka emirembe buli kimu kidde kyekirina okuba era Robert Kyagulanyi Ssentamu agambye nti twagala nnyo eggwanga okulonda obululu bukyuka emirembe so si kuyiwa musaayi kubanga ffe tetuli bantu bakuyiwa musaayi mumpulidde bulungi tetuli bantu bakuyiwa musaayi ekyo mba mumaze kitegeeza nti buli muntu agenda kudde ku drawing board otegeeza abantu bo process mu balina okuyita okulonda process ebeewedde okukuuma akalu kyekikulu ennyo nabagamba n'abantu abatalina ndagamuntu oba nga tolondangako ng'oyagala change wano key factor enkulu yakukuuma kalulu so ndowooza olunaku lwenca olw'essande tusinkane ebimbuli mbulange emmengo ku ssaawa zijja kuba 2 ez'akawungeezi okujja nga nfundikira njala bagamba information eno omuntu akyasinza okube ow'obulabe mu mutima gwo oba mu bulamu bwo gwe tuyita obutiitiizi kasita munaavamu ekigambo kye bayita obutiitiizi ng'omuntu akubuuza oba akubuuza n'omuwa ansa nawe n'omubuuza ng'omutuludde mu maaso tujja kuba tufunye kye twagala mu Uganda empya naye omuntu bw'akubuuza ne wekkomma ng'otunula eri bw'oti olina ensonyi zirina okuvaawo omuntu olina omubuuza kiki kino lwaki kiki kyokola kino kyeki kasita onoovaamu fear bino bakola ebya intimidation President Museveni byatiisatiisa okutiisa oba okutiisibwatiisibwa oba okutya ye mulaba asinga mu bulamu bwo mbadde nerabidde obaga ekintu kino muwuliriza message eno kye tuyita omuntu asinga okubeera ayimiriza ebirooto byo gwe bayita okutya fear mu luzungu the worst enemy of your life is fear so if you lose fear they lose their power nkiddamu if Ugandans in each and every corner of Uganda if you lose fear Museveni Yoseri utabaisula mutabani wa Karekezi and his entire regime and mafias they lose power je muvaamu okukoma okuvaamu okutya
Museveni afiirwa obukulembeze bwe ate nga agenda bufiirwa. Omuntu asinga okuboolera obulabe ennyo mu bulamu bwo gwe bayita okutya. Okutya kuno kutuleetera okukola kusalawo kukyamu kwe tuyita decision making oba wrong decision making. But the moment you lose fear, ojja kukola decision entuufu. Nakugamba before nga tonnakola decision sooka weebuuze ku mutima gwo n'obwongo bwo. Before nga tonnabuuza muntu akuliraanye. Kubanga osobola okubuuliza omuntu akuliraanye ekigambo kino kitegeeza ki yengeera advantage eyiye ajja kumanya weakness yo akukale kikyamu. So fear kasita nekuvaamu ojja kukola decision entuufu. But the moment okyalina fear tosobola kukola decision entuufu. So mbasaba muve mu fear nti abantu bonna kati abali mu makomera baliyo because they are fighting for their nation, not because badde baagala. Kati kubanga olwokuba nti bava mu fear y'ensonga lwaki balwanira eggwanga lyabwe okuba nti bali gye bali kati mu kkomera era bajja kuvaayo nga bazira kubanga tugenda tukola drive kati y'okutandika oga nti abantu baffe bate kuba tebalina misango. Kati bw'obanga oviiriddwa mu fear ng'ekuvuddemu kiba kitegeeza ojja kukola ekituufu. If we lose fear, Museveni loses power. If you lose fear, you make right decisions. But the moment bobo ina fear, okola wrong decisions. Kubanga oba otya teweetegeera buli kaseera ogaba kino kibuuzaane oyina okusooka okwebereramu ng'omuntu. Ekintu kyenkola kituufu n'akigusa yes. Bw'ota kyebuuzaamu ku kyekoleranga ggwe gw'ogenda okibuuza ayinza okuba yakinoonera ddanga tana wagenda kijja agenda kuyitamu akanaana akola ekyayagala gwakufuule added advantage mu bizibu byo. Fear is our worst enemy. Eri abakyala, eri abasajja, eri abakazi, eri abavubuka, eri ba student, eri baki. Bayinza okuwa papula okuddamu ebibuuzo ne bakuba akade ng'ofunye okutya ebibuuzo ne bikuluma okudda ne answer ne crime work alina gwe wakola okuba akade n'agenda kubanga olina fear. But the moment you are comfortable nga buli kimu okirina mu bwongo bwo ne bakuba akade obeera strong. Mumpulidde bulungi? Mukama abankuumire. The worst enemy in our lives gwe bayita fear. But the moment you lose fear, ojja kubeera successful. Ebyokusiba oba okutta mubiveeko kubanga tuyinza okuba tuli ku nsi tuli mu mirembe nga ne mu ttaka gye bali gye balaga bannaffe wasinga okuba emirungi. Naye nga tetulina okukolerera emisi, tulina okukolerera gye tulaga. Bw'ofa ng'olwanira eggwanga lyo obeera hero kubanga hero ye muntu alwanirira ekintu. Tosobola kubeera hero nga tulwaniridde kintu. Mumpulidde kyovula bagamba mu life nti hero wo asinga obunene mu nsi yonna ye maama wo. Bw'agenda mu zzaaliro kuzaala olwo olutaba luba luzibu nnyo ye hero wo asinga mu nsi. Kati naawe okubeera hero olina okuba ng'olwaniridde eggwanga lyo. Ensi ezisinga obungi okukwata fulaga yo n'oginnyika mu ttaka ogwo musango gwa Naggomola. Uganda genda ekkollo nga bataddeyo independence omukolo gwonna fulaga za Uganda osanga bazirinnyiridde wansi era abazungu batubaga this is a shit hole country. Okulinnyirira fulaga genda mu America okusanga osudde fulaga musango kuyinza n'okusibya wano wendi okusanga osudde fulaga n'obeera foreigner oli ajja naginaga please you are making a mistake guno omusango guyinza n'okutwazisa mu kooti negenda ekkololo ngalyo fulaga zonna bazisula nsi bazirinnya kitegeeza eggwanga mulinnye temulyagala awo tukyali mabega nnyo. Njana kubuuza if you love your country, how many Ugandans who possesses Ugandan national flags in their houses? How many Ugandans? On the average, if I may ask. Ensi zonna mu America baga buli muntu alina bendera mu nju ye. On the average bannayuganda meka balina bendera mu nju. Bendera mu Uganda tuzimanyi mu office. Ate sina buli office. Naye ensi zonna ezikulaakulanye ensi ezaagala ensi zaazo buli munnansi abeera ne flaga mu nju ye. Mu Uganda on average bannayuganda ameka balina flag. Tewali. Nga ne ku mukolo ekkolo bazirinnya ne bazisuula eri n'osanga national flag nga bagisudde wansi bagirinyirira oga wow. So ne mukama bakumira takumira mpera maximum respect jabless pia jabless mukama bankumira batakumira mpera kangire empumuze engalabi zange engalabi yange
tunasinkana olunaku olulala nnyo ne please musabe byogera president Museveni musabe byogera Yoseri tabaisula byowe n'ekirala omukyala oyo omukyala Janet Kembabazi yali member parliament yewaabwe jagamba nti waabwe bwe yadde okwesimbawo nga amwesimba kamumanyi yamugamba bw'otava mu kalulu kano ngenda kujjayo ebiraga nti tuli muyigirize era tolina buyigirize n'adduka mu kalulu ako era teyaddayo kubanga yakimanyi oli agenda omwesimbako yalina history we yonna kati mukitegere nti abantu abatuvuga ne history gwe bayina mubi nnyo oyo omukyala bamugamba bw'otava mu kalulu kano tugenda ku exposing obuyigirizi bwo ntobulina empapula zonna zalina za kunnassa loodi era n'akaddukamu teyakabeeramu kyovula mu parliament yabuddukamu si lwakuba nti yali ayagala oli amugamba otava mu kalulu kano ngenda ku exposing obuyigirize bwo n'akaddukamu teyadda so nze mba challenges mu Uganda nyumba mekezi na furaga ya Uganda tewali kubanga eggwanga bali tusuuza nti siri yaffe tuli awo yo mwali mu Uganda tuyita mbuyisi tulinga abali mu lusuku nenga Uganda nsiyo olina obudde obubuuza n'okubuuza niyo mugwira nasi gula omugwira kukuba oli mu Uganda polisi n'esiba muggwe eryo si ggwanga munna Uganda munnansi abeera mukyovula Trump yagamba America first ensuna ziga nti munnansi yasooka munna munsi omuyindi akuba oluyi n'agenda ku polisi n'akuwaabira ate ne basiba muggwe Mweraba.